مرارا قال لا تغضب ينتظر من كان له وصول سيكون من يوم يوم مدوي كيف أشيكنا أشيك كما في صلى الله عليه وسلم يقول تعالى ومن أحبت كما سئلهم أسرع في كلامك يقول إنه شيء لا يقول إنه شيء فكما سئل يا رسول الله يقول عليها يقول شيء يقول لا يقول من شيء ونقول وأنت جواب السيرة عليك بتلاوة القرآن ولا يسمع القرآن ونوجده على ذلك المعني فجوية ووسع أمر ذات البلد ويولد الصلاة فشيء يقوم الأمر لك يمسك يعنيك معه شيء جديد يعنيك الكلام ده لا تضغط الكلام لا تضغط يصير ينتهي كلام ما تجي تقول وهذا مصون رجالنا مستجيبون يمونيمو الخطأ ومنيك سوكي سوا يشعرون سوكي سوا يزورو لكن تقول لي إذا تقول لك سوكي سالي سوزان كلمة إمرابي أنيك سوكي زوانا أبدين لذلك يأتي إذا صلى الله عليه وسلم ونحن شركاك يأتي إذا يريد ومعنى السوكرة لا أتعب وقف يأتي إذا مسلوك وقنبه بالمو وسنه وأخشوه ولا وسنه وقنوجه وأخشوه ولا شوكرة كافو وسنه وقنوجه سيم نسرو نونيك فيجن كامل أوروبا السلسلة والثانية السلسلة ووجه بالقول ورشفوا ورشفوا سنة مباشرة السنة مباشرة سنة مريء سنة لماذا ومقرمة لم يجب مكنين بكاس وأنه جيد هو أن يقول أخذ الفيجن يوم فتره وهو مكونيه وهو مكونيه فروضنا أيدي المكس شابه شديقه لكن يقول في صلى الله عليه وسلم أكبرنا لجمسات وصوله كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال لا يحكمن أحدكم بين اثنين وهو غضبان ربنا لو أشوار به وصوله ونجيب Eso me ha hecho un poco comunica, lo que se ha pensado, eso es muy vida, nosotros muy hay que poner a casar, punto muy posible, me he dicho, no vive. Ayudar a un poco de sol para casarla, usar un uso, o que no la movie, o que allí, o que imán, o que se sonda, o que lo que no es de usar. Si hubiera tenido mucho, muy también, digamos. وأجل نفسه يتوقع به والله أقول للسلطان يولي سلطان الكوني يقول وماذا أبا الذي أسفل وقت إنه هو الإنسان هو الذي وقت من الدولة وهو الشيء يقول الصلاة الشيء يقول الشيء يقول متابعة من الإنسان ومن يوم يريد أو يتلقون إليه القوة إليه يسمى رسول الإسلام القوة والوصول يجب فهم منه القوة والوصول نربط في شيء أو في شيء تسمية ولا ويتسمى القوة الوصول هو مثل ومن لم يجد هو قوة لله فهو يقوى Esto era por el Estado, no como un lugar. Ustedes, son una ocupación, no como ellos, no como un ustedes,
babu wanda ya zama kuma guda ili mu kuwa kuka ta sabon da ya zo da roƙa kuma kai da su jira sai shiga ne ka yi mun guda ruwa da mutunci a bana ne Allah ba ka ce da ka ku ko so da zai faru ki an ta ne ni ka kuma da wannan mutane ko yake da yobe ne ko kai kuma avere qui avere tutti ma se proprio nei weekend del paese di Sarina gli dei problemi sì ma è un gli dico di giuri da quelle due ore o quello che sta facendo non mi stai alla sera la vedo che non conta يوحيه وصوله وغيره يجب كثير يكون الله ورسوله به يوحيه يوحيه مدانه هذا يا مفتي ورأيك بذات يقول أنا يقول مفوضي أن يجي أدوك الثلاثين يجب نويه لا رأى من قومين يجب كثير ونويه Tadi kan jadi orang yang ibu, orang yang ibu mana mampu, orang yang macam ibu, musuh buku tu beda, so juga orang ibu. Yang sekarang juga sekarang, orang itu orang mana, orang kecuali ini, dia sekarang misalnya dalam ibu tu, orang itu mana, dia tak kau ada kampus. Lagi di mana? Yo le pido como vamos a ver más para la lucha de la cara lo que yo que está en el en la sociedad cuando yo pasar ya o que le que no hay aquí como ya acá va a estar digo su no no muy cuando digo la vida que فنجد حكم قليلا الذي الله عنه لا تغضب فردد مرارا قال لا تغضب يجيبان لا ناسكنني بذنبي يجيبان لا يجب كان ركوع بالشعب ولا وكشيف الوصول هذا من الذي موسى عليه السلام ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى وأحمدا وفي شهادة موسى عليه السلام شمالي إلو طاعون ثم أجبريل في زميلة وسد إمام العاشمين يقول لأجل أن يجب أن تجعل إلى الثاني حول أتاكد أن يكون المسلم طاعة يوصل إلى يوم الله بالمكتين ده سيدي نبي الله موسى عليه السلام أقوم أمسان وكم من الجوائي كتاكا وكم من الجوائي هنيا يوم التغليق قالوا في جوائي الله ذلك أسفار هيا مريم كان دوي هارون عليه السلام نعم يجرم نمضي به قال لما قلنا لا تأخذ بنيتي ولا برأسي إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ما نوجهوا نشر جسم شاملين جدي عجيب أموت نموذج صلاة ما شاء الله ولا يسير يوم الذي أكله يبدأ صلاة ناموسا ناموسا لأن ولما سكت موسى ولما سكت عن موسى الغضب وصدر الذنوب وأبوه لا يكتبه عنه لا يكتبه عنه يسوي مبين فليس بلوغة لن ابتداء ولكن أدلة المخيلين رسول المد
na ce ne ba wa kai da sama ke ko su ba su ko yi wala ya ke o ke o ko mi ta ke ke ko ba ko ni da ko ta ko yi ga ne nan ki ko da ba Allah ta ba ko ya ta mi ta ko e so ki no su ko da shi ko ba yadda wannan ba da wai na mulin so ne yake ya kuke faru ta muriya na mutan na yi da so ko ya yi wa ruwa ko shawara wa kacin ko so ko ne to kai ko ni ga da da na ko ki ku na to ni ga a ga na di so da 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 ne ya we ku ni ko ni Perciò su comuni che un po' da l'università è un po' di un lavoro o su comuni o si vedono che non poi si va poi la al-Qawani amakuru nebyawukana mu Luganda tusobola kubyawula biso okuba nga wali ababyawula naye sibimanyi nkubiddeko ku Sheikh Abdul Hakim ninkudako ku Sheikh Bosa ninkudako ku Sheikh bawirako nkwira abantu nga bana babimbulira amakulu mu Luganda ag'enjawulo. Al-karamu kitegeeza obugabi, as-sakha obugabi, tubifenna ni al-juudu ni mu Luwarabu byawukana. Biyinza okuba gye biri mu Luganda nga sibimanyi. Sheikh Abu Najibu n'angamba, Abu Najibu mumanyi yani Sheikh Uthman Kibuuka angambye nti waliwo omuntu okuba nti mugabi n'omulala ng'awa n'omulala ng'agabula ndoga nti bwe bityo. Kakati aljud ye muntu agaba nga tasabiddwa ye nga afunira butunzi agani ng'alabika nga tannafuna kyanyisa noono kamoyetaano obamita aljud. Ekyo ekitendo kyali ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aljud ye muntu agaba abalina ndowooza bakitagge mu reading akufunira bwati n'akusoma alaga nti entula ya gundi ono erabika embeera siki baga nti alina kyota aljud. Omuntu alina omutima ogw'ekika ekyo omugabi obusungu bwe bumulumbye takutera kukosebwa nnyo kubanga omutima gwe guba wansi gulwawo nnyo okulinnya atuka okukola ensobi ezenkanidde. Alkaramu era buba bugabi naye obugabi wa alkaramu bwe obugabi naddala nnyo nga omuntu azze gy'oli maaso go kisanyukidde, entebe ogivuddemu ogimuwadde, ekikopo kya kyayi kyobadde nakyo kimuwadde, okugulumiza kyekisinga mu kugaba nga ogulumiza. Asakha'u nakyo kitegeeza bugabi. Bw'ogenda okwetegeeza ensonga zino zonna zetulira ku nsonga egi omutima gwo okuba nga guta eri banno. Omuntu yenna omugabi ebiseera ebisinga obusungu bwe bujja tebumukosa nnyo. Anyiiga waya zivaako nga mu njogera ya bulijjo naye takosebwa ng'oli. Ennayisa endala atawaabo obwetoowaze. Omuntu yenna nga mwetoowaze obusungu bwe bumulumbye tayogera nnyo bikankana kumokkola vuma kwagala kukwekanjala so bumulumba n'abukontolingira awo mpola mpola. Asaburu obugumiikiriza, omuntu yenna omugumiikiriza obusungu bwe bumulumbye ate alaga saburu. Kiraba Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam bwe yayogera ku bitendo by'abannanfuusi yayogera ebitendo bingiko. Waliwo hadiisi emu yaleeta 3, waliwo endala ereeta 4, wali ate n'ebirala bye baleeta aga nti wa idha khasama fajara. Omunnanfuusi bw'aba afunye okunyiiga ne banne awemuuka, avuma agavumo bwe gati.
mulimu kubone ebitendo by'omunnanfuusi bulijjo ogolaba n'ekirevu ekinene mukakkamu wa ddiini omulinda ng'abamunyiiziza ajja kumukola gagambaganira avume ekivumo nga kyenkana Uganda umugambe kagambe nti nange mbadde nnyiizi. So Allah tabaraka wa taala tuwe kumanya eddiini ow'eddiini waba anyiiza ate ayombera mu ddiini muno wallahi jama tutye Allah ajja kutumanya ku kiyama. So Allah tusaasire ffenna tuwejjana olwanyiize olinga kino olinga kiri genda ole kino omusajja omusalafu omulamba gw'ovuma ebyo anyiiriza kati nze mukolere ki nange ndi muntu nyiiga. Ebyo bitendo byabannanfuusi bitendo byaboononefu akunyiiriza olina ensalosalo wookoma bagee nti bwonyiiga ngaensalo ozisukka bwonyiiga eddiini erina ensalosalo zaayo tewali tayimu ejja kutuuka ndi kati nze nja kusala 3 kubanga nina ensonga bweti ne bweti esala zijja kuba 3 leero zijja kuza 5 nga tugaa nti omunaddiini wa idha khafama fajara kiva mu fajiru mwononefu ayononeka ye kasitaafuna obutakkaanyira banne ayonooneka amukola omuntu munnaddiini wadde afunye obutakkaanya ne banne tabawemula tobavumo ganene ate akubiriza bakubirize. Kati ebitendo bino woba obyekutteko obugabi obwetowaze obukakamu obugumiikiriza omuntu yenna omugumiikiriza nowaba anyiiza era omulaba agumiikiriza ekinyiiza ekyo ekize. Ababooda nga bavuma nga oli ku siteeri njo nga tolina bugumiikiriza obatomera era nze neewuunya jamaani omusajja wa booda asobola okuvuma n'owulira mu mutima wera mumalawo. Kati weebuuza nti bali bannaafe batasalayo wadde eswala nebavuma bakola batya? Nze asalasalayo ku swala olaba mpulira nyalagenda mutomera akuvuma ate akudda mu maaso naye ng'omukolako katono bwe kati yenna n'afuka kutuka. Neebuuza bali abatasalayo wadde bebavuma babakola ki? Twefenna baganda baffe abo abakola omulimu ogwo abamu basaana kutya Allah tabaraka wa taala. Yalooza bavuma ebivumo ebyo n'akwata digiye n'agenda oza bikoma awo akola emirimu gye gyonna nga aliko ebikolimo by'abantu emirimu gye gyonna gitambulira ku bikolimo. Kati booda ezimu ziriko aguuma gakalabula emmoloka z'abantu ajja ayita muli n'azikalabula n'agenda mu yesite bboomu awo ngenzi banazijjawa tebeetagisa kukunoonya eddiwa zijja kunoonya. Tolowooza nti okulyaza amaanyi n'adamu akantu bwe kati n'ogenda mbutakulabye anaabikeberera ewaka n'alaba nti n'akalabudde emmoloka ye tolowooza nti biba bikomye awo akulina ye teyeetaga kumanya akukwasa talyaza amaanyi ti Allah sajja oyo munkolereko. Naye waliwo ebitendo bino alkaram obugabi asakha okugaba aljud okugaba nga tebannakusaba anti bagayimu tetubimanyi mu Luganda bisobola okuba gye biri mu bimanyi ennyo Luganda. Asaburu obugumiikiriza tawaabo obwetoowaze ebitendo ebyo byekuumirako ennyo mu bulamu bwo biidhinihi tabaraka wa taala. Obusungu bwebuzze ng'onyiize tebutera nnyo okusunda nnyo nakwagala kukozesa ensobi zitagambika. Mu kaseera ak'obusungu otuliranga nnyo ebiyungo 3. Allah bwakuwanga mu kaseera k'obusungu n'ofuga ebiyungo 3 ojja kuwangula obusungu. Ekiyungo ekisooka lulimi kubanga oteekawo ekigambo wakati awo nekibonyabonya famire obulamu bwamwe bwonna obusigadde. Naye ng'obusungu bwakusukkako n'okiteekawo mu famire ez'ebika tuzeeyo waffe mu kyalo wali okumanyagana amuvubuka anyiize n'agamba nti ate gwe senga tuli wa famire yaffe bakutugamba kyadde mu lujjudde omuntu ayogera ekigambo ekyo mu famire neeyuliikayuliika
n'abaana ne bayulikamu n'abazzukulu nga kikyabatwala ekiyungu ekiddako mikono kubanga olulimi lwogera luvuma lukakkanya emikono gikuba girwana n'ebigere ebyo ebiyungu omala okubifuga mu busungu ebiyungu ebya nebo bitane bikutolokako ng'onyiize enyindo egenda kukola ne bw'oginyenyanyenya bwotebyaga nti wa kyola kukwolesa busungu bwolina kozesa enyindo eriiso okutu ebiyungu ebyobulabe wakati mu kunyiiga lulimi mikono magulu anti ojja kusamba ojja kukasuka eŋŋuumi ojja kukasuka ekigambo omugongo ne bwotagukuuma guleke ate kugenda tukola ebyo ebiyungo byabulabe era Allah bwakuwa okuba nti sobola bifuuga wakati mu busungu biawunihi tabaraka wa taala obusungu ojja butwala amiri we Gasasina yali kingdom naye amyaka gyadda eyumba warabu alina gyava abasafaari addayo Gasasina kingdom kyekiwakabaka Mudunga bavuga ensolo najasanga omuvubuka oba omwami bakula naye ku kyalo emabega nga balina obutakkaanya naye ngo neyatula shahada nafuuka musiraamu yasoma eddiini ye kati agimanyi kati omuvubuka oli bwe yalaba omwami ono n'atandika omuvuma ebyedda ku kyalo n'avuma n'okula omusajja tamuddamu n'asembeze ensolo zitambula amuvuma ensolo zitambula navuga ensolo n'agisembeze wono wana amuvume nga amusembereeti yamuvumira essaawa nga 2 ng'ensolo zitambula mu ddunga tamunyeze kati nga bumanyi nti muvuga tayimu netuka nimwingira akatawuni kati amiru Gasasina n'alengera walaga ewaabwe wali Gasasina n'asiba ensolo n'omwami n'asiba nambuuza kakati oyagala tulwane oyimiridde tulwane oba iyo kibedda kuvuma nga tonziramu yamuvumira essaawa nga 2 onakozesa eddakiika nga 2 okumuwangula omutima n'amutoza ne shahada yamugaa nti ekinyimiriza wano wali bayitawo Gasasina nze nfugawo bwe tunaatuuka ng'okyanvuma bajja kukukuba kubanga sikakasa nti banaakuleka ovuma amiru waabwe nga bakulaba musajja bakambu kati kyensalawo nyimirire wano onvume ebivumo bwe binaggwayo ng'owulira nti omutima guguteredde tuyingire tawuni kati tandiga naye ngo naavumye n'obulaga obusaakadde kubanga jjukira bali ku nsolo zidduka olina okwogera ennyo olyawulire omusajja yava bubi ku nsolo nakka wansi n'atambula n'ajja ku nsolo yono n'atudde ku nsolo n'anywegera ebigere yanoonya ekitiibwa kyayinza okuba omusajja ono nga takiraba okujjaku kunywegera biki amiru amubuuza nti kakati ate kikyokola namugaa nti sino sikirabangako yamuvuma n'avuma nnyina n'avuma kitaawe n'avuma nga bumanyi ng'ayagala amukyokooze n'oli addemu n'amutoza shahada namugatula ku nsolo yo ngoberere kati bayingira Gasasina amiru yali amaze ebbanga ataliiwo musajja agenda okulaba abasajja bakanyama bajja bakuba takibiri bazze kwaniriza amiiri balina ebiso banene bawanvu aga nti bano bakunkwatako bano kati amiiri batuuka nawa oda omugenyi wange oyo akooye nnyo nenyo nti ebulago busaakadde mumufunire ekyokunywa mumufunire newawumulira Allah abo bayita abasalafu abo bayita baki era ne bamutwala mangu oda kuva wamiiri naye ate ekyewuunyisa ye yabanyumiza ye amiru tebikona nako kubanga tiyerabawo kikennyawo kyakunyumya
baba lumba nawe bali banyumya abasiyama bapyawe gwe wava ku kyokusiramuka waliwo aya gye bansomera bweti ne bweti ate gwe waliwo aya nankani ekikola ate gwe navuma amiiri byebiki ebyo n'abanyumiza ebyaliwo mpaka gye byasembera Allah kwe yayisiza obulungamu bwe kutula shahada kuvuma amiiri esawa ngezi naye ekyo kyoyita la takubaku tonyiganga amiiri yali awulira ebivumu nga bimunyingira omuwarabu tayagalya ddala muvumira sisita we tayagala muvumira nnyina wakirivuma ye tayagala famire togikwatako gwenze nvuma omumalewo naye tukwata kuki akutema naye byonna amiiri gasaasina yabimira oluvannyuma ennyo Allah n'amusaasira mu bugumiikiriza obwo ate ne mujja mubaamu da'awa omusajja n'alungama yalungama n'agaana okudda n'ewaabwe ngala kusoma ddiini sala wuzu fiqhi quran ng'abeerawe gasaasina yali azze okulwana n'okuvuma yamaliriza atodde kiki shahada kati ekiba nti mu bimu ku bintu ebiteekeddwa okubaawo nga onyiize obugumiikiriza mu biyungo byolina okukuuma ng'onyiize lulimi osanga omukyala n'agamba akafuna talaka ezigenda mu kigumiize bw'olaba buli lwanyiiga gende wammwe sikwagala nkutalasi buli lwanyiiga ekisookera ddala ezo talaka ekikeesi tituzibala oba oli mu training na practice na rehearsal wegezaamu lunyiga bwoti omukyala ogamba nkuwadde talaka tetugibala kizai kubanga gwe yegezaamu bw'oliba ofunye akadde lumu ng'oteredde oligimuwa naye tetugibala ey'obusungu kulwaki kasita omuntu anyiga tereeteesa ekimwanguira kyateekawo era 99% ebintu omuntu byakola mu busungu 99% abyejjusa kizibu nnyo okusanga omuntu n'atejjusa byakoze mu busungu avumye maneja yamuwa omusaala kati ate obusungu bumuddeka kati ate nandiro ngenda mukola ntya sajja mpaka sente muvumyevumye olwo akomyewo kati afuuse ennomu kati ajjukidde landlord naye mukama waffe sallallahu alaihi wasallama atugabira eddagala lya mirundi 5 singa obusungu bukulumba mu byo kubisookera ddala singa obusungu olaba bukulumbye kyusa ekifo vaawo tambula genda funa ekifo ekirala funa ruumu oba omukyala sooka ofune ruumu endala otuleko eyo onodda okukyusa ekifo byerimu abaganda bagamba kunoona vu oba n'omunnyo nti batika omunnyo naye eddagala eriri fiziko lyogenda okulaba nga lya bbeeyi lyamaanyi mukama waffe sallallahu alaihi wasallam lyagaba eddoozi emu ku ddoozi kukyusa kifo omu ku masheekhe abakozi ba da'awa awo Saudi Arabia yanyiga n'omukyala ekiro n'atuka ku levo ng'alaba agenda kuba omukyala n'asalawo asooka afuluma atambule bali basajja bagagga okutambula kaawuka mu motoka kanaavuga emmotoka naye avuga emmotoka tamanyi yalaga kutambula butambuzi obusungu obunaakendeera akole ki akumewe waka katumale okufuna adhan inshallah taala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu an la ilaha illallah Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا
alhamdulillah bihi nasta'in wa ba'd. Eddagala mukama waffe sallallahu alaihi wasallam yatuwa singa obusungu babo bulya nga bukulinnye kukyusa kifo togedde ku sheekh omu yafuna obutakkanya n'omukyala nasala wafuke ku mmotoka buzeebuzeemu biseera obusungu bukole ki kati abaagenda nasanga masjidi nga nzigule nagakanyingire wano osaliyo ne ku sunna obusungu bukola ki bubula bwe yayingira masjidi ekyamujja enviri ku mutwe yasangayo omwana adamu omulala ng'ate yaleka alina ebizibu bingi awanise emikono asaba akaaba masiga gayiika afeesa ng'olabira ddala nti alaajana nnyo kati sheekh neyerabira yalaze okukola n'atunulira oli n'atula akabanga bwe yamaliza okusoma edduwa nayimuka agende namuwa salaamu salaamu aleikum sheekh namugamba nti waalaikum salaamu sooka okumewonjamu katono kiki namugamba nti n'omusajja yampola riyali 2,000 ezisinga miliyoni 2 eza Uganda riyal zesente za Saudi Arabia naye deadline yanja ku subuhi kati mbadde nzize wano okusaba Allah azimpe kubanga sina wadde ekikumi ate deadline enkya ku subuhi bwe twateesa sheekh yaraba omuvubuka ono ng'aliwo ebitende by'abantu ab'eddiini n'azimuwa bamala ozimuwa omuvubuka nayebaza n'atambula baagenda namugaa sooka okumewo namugenda business card yange kuliko amasimu njala tukole endagaano kubanga olina ekizibu kyonna ekyesente munkubira insha allah njazikuwa kuliko essimu ewaka ey'okumulimu ey'oku ofiisi mobayiro yange ino bwe basiriiko osobola okunfunako eno omuvubuka namugaa nti ate esobola kugitwala eyo business card yo sigitwala ekyewunyisa ennyo sheekhe nti ate ku lwaki ebigambo ebyaddibwamu mugamba ono yali sheekhe ng'ate amusomesa kati mu kaseera kano si sheekhe olwa byamugamba sheekhe kwateka aya ne hadithi wano oyagala kunzija ku ssala z'ekiro oyagala kunzija ku ssala z'ekiro kubanga ebitutawanya mu duniya muno sente kati ate ebizibu nafunanga ebizibu nga nsaala nkuba bukubi simu nga bakola sigitwala ekyokubiri kubona kya kumakyanga tokyayina nga oyala kunzija ku Allah nzire ku ate bukye ku mukyanga nawe zikuweddeko olwo nga nzirayo wa Allah gabuza ati ate bujye obadde walagawa kubanga oyinza n'okufa famire ye nezimpa nga ngenda nzija nti haja adampa wano mitwalo ebiri nankani tukumanyi tulifenna oyagala kunzija ku Allah wange nkulaba tandike kwesigamira gwe buli akazibu akajja nga nkwata simu tulifenna sheekhe yayiga ebintu bingi ng'akonkomadde ne kaadi ye mu ngalo akoze bw'ati ng'oli ate emikono giri wansi aga sigikwatako eyo era ngenze salaamu aleikum oyo yali akyalina obusungu oyo yavudde waka nga alina kiki awoba bukyaliwo kati sheekh ali awo alowooza nti muvuuka ono nga njigiriza ebintu bingi aba akyali awo nadda muvuuka nakuonamugana naye mu bintu byenyinza okukuyambako ebisoba esimbi oyagala kunyamba kirungi nze bulwemba nga nina ekizibu kya sente wano ekiro ku masjidi nzija nensala nensaba kati gwe n'okuyitanga ennyo wano ekiro olaba bawendi olabanga yali amunyooma yali agezaako okumugondezaamu ku ibada gye yali agala okukola ey'okusaddaaka oba onootumangawo omuvubuka najja n'akiseekinga nze embeera wano era ngenzi kesi eyo sheekh ate bwe yagiyiga najja n'agituwandiikira ate naffe netugiganyirwamu ebintu biki era kyolaba essimu ez'e Saudi Arabia ez'amasheekha abakulu nizo zitaapingibwa ebitongole by'amasimu ebyayo kuyigiriza ate yirimu si security kubanga oluusi waliwo ekibuuzo kyebabuuza sheekh ku ssimu ng'ate ansi egasa kiki ate umma era zizo ebazitaapinga era ezimu recordings bazijjayo ne bazisindika badde mbuza bweki nebweki ansi eri bweki nebweki
ebimu oluusi ne batabifulumya nga byaddibwamu dda. Waliwo ebimu biri tekiniko. Musajja yaloota bali mu motoka ne banne bafunye accident, bafudde yitafudde. Kati ate abajja okukima mayiti bamutadde mu mayiti. Ali ku ssimu abuuza sheekhe aloota. Nimbaga nti ngange sifudde, naga nti wafudde naawe. Batuka okunaaza naye bamuteeka mubanaazibwa. Mbane nze sinnafa wafudde. Bazinga basaalira abagamba nti naye oli mufu. Batuka mwana ndani abaga nti bannange nze munteekayo naye ndi mulamu wafudde aloota. Ali ku ssimu annyonnyola sheekhe. Essimu yalikodingibwa ab'omukutu ogwo. Kaakati agamba nti bamalayika batuuka bajja baga nti man rabbuka, ansa sigimanyi. Baagalla ennyondo. Ono ne yeekanga n'aleekaana adduse mu buliyo, omukazi bwamukutte atuyanye. Omukazi ambuuza emizimu gy'omu gye gikutembye kiki? Oleekaana ki? Kindi muntu ananze gw'olaba. Bamalayika bambuuza bibuuzo nti nedda oli mu buliri. Nzi maama gundi, maama wa mukyala wa azaala abaana bo, nze mukyala wo ng'atuyanye. Naye kyewuunyisa ekibuuzo kyali kiwanvu ate nga ansa nnyimpi. Sheekh yamugamba nti limithili haadha fasta'id, ebyo waloose bye bawetegekera. Yali ansa ebyo bye waloose byokola ki? Tojja kubuuka n'eki. Bamalayika onoobabuuka tebakubuuza oba kituukunanya tetuukukuleka omwana nda. Ebyo byennyini bye waloose abasajja bawala bakwewuunyisa ansa mpanvu nnyo ate akabuuzo ekibuuzo kiwanvu ka ansa kaki katono. Ebyo bye waloose byoba weetegekera. Kati sheekhe yali agenda kujjako essimu, omubuuza n'addamu n'abuuza sheekhe nyamba nyongerayoko mu maaso okunnyonnyola. Sheekhe namugamba nti hal tusal, osaala? Namugamba nti la, nze sisaala. Sheekhe namugamba nti Allah yagadde okulagako embeera ejja mu maaso, kubanga eyo embeera oyagala toyagala yegenda okuddako. Era sheekhe ye nga talina budde namutolera ssala. Yali ssimu bayikira omukoma sheekhe naye abayi mu tyeni ba Airtel ne bagitaapinga ne muvaamu ate eyirimu yaki ey'omugaso egasa umeeno. Eddagala eryokubiri mu kunyiiga, kubanga byatugamba mu hadithi emu sallallahu alaihi wasallam, idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis, bwanyiiganga omumwe ng'ayimiridde atuule. Lwaki bagambye otuule? Okendeze ku busungu, kubanga omuntu ayimiridde mu kasu k'ekikonde n'etteke aba mwanguko okusinga kwatudde. Ate n'alagamba nti wa idha ghadiba ahadukum wa huwa jalis falyattaji', bwanyiganga omumwe ng'atudde agalamire. Kati bakendeza mikono. Mu kutuula bakujjako taekwondo, kati mu kugalamira bakujjako boxing, kubanga n'atudde asobola kasuka ekikonde. Tutena kati okutuula ddagala. Obadde oyimiridde tuula, eryo ddagala. Obadde otudde weebake, eryo nalyo ddagala. Twasoose okukyusa ekifo, tulabye okutuula, tulabye okugalamira. Wa fi ba'd riwaya idha ghadiba ahadukum falyaskut, ate mu njogera endala bw'onyiiga nga siriika. Bw'olaba ng'obusungu bukulumbye kati bwegalawo. Okusirika loga sijja kwogera. Ate banagamba nti bweyanyize yatuvumye bino bwedde musajja asirisa. Amakulu n'okusirika ddagala mu ddagala erikozesebwa mu busungu. Mu hadithi emu Nabbi sallallahu alaihi wasallam yalaba abavubuka nga bayomba. Nagiraga nti inni la a'lamu kalima law qalaha la dhahaba ma 'indahu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nabbi alina wali ne basahaba sallallahu alaihi wasallam alenga abavubuka bivuma ng'omwanyize nnyo fese myuse. Nabbi nabaga nti nze mmanyi oyo ekigambo kyandibadde ayogera fesi n'obumyufu ne bugivaamu n'obusungu ne bumugwako. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yandibadde ayogera ekyo. Qalu ala tasma'u nabiyya Allah, nibamubuuza tawulira nabbi byakugambye. Qala
lastu bimajinun omusajja yabaddamu nti siri muguwa ddalu omusajja tiyali musiraamu ebyo bya nabbi wamwe temumbuulira nti tiyali muki lastu bimajinun nze siri musajja muguwa ddalu temumbuulira bya muhammadi wamwe kanfume musajja wange mpaka amakulu awo nabbi yali agaba erimu ku ddagala erimalawo obusungu audhu billahi min ashaitani rrajim kiddingane kifo kyokukoleza oli ebivumo bwegamba nti audhu billahi min ashaitani rrajim biidhinihi tabaraka togenda okulyanga emberi otandisa okuwewuka wenna otandisa okuwulira obulungi abadde azitowa ng'ojjudde wenna okulya otandika okuwewuka kubanga obusungu buva eri shaitani ebyala kukusalako obwongo ekozesa ebyayo bulooga nti audhu billahi min ashaitani rrajim obusabye allah agikukkingirize nabbi natugamba mu hadithi endala sallallahu alaihi wasallam alghadabu min ashaitan obusungu buva eri shaitani washaitanu khuliqa min naari sitaani yakolebwa mu muliro tewaliyo omuntu yenna anyiiga obujjako nga baayokya bwobanga onyiize weekwateko ku mutwe ku mikono ate bwekituuka mu bitundu bino ate byoba watuyanye dda ojja weegendeze ngaonyiize oba oyokya obuguma bwenna kati nabbi natugamba nti idha ghadiba ahadukum falyatawadda bwanyiga ngaomumu afune wuzu ku lwaki wafi badi riwaya falyabtasil anaabe omubiri olw'ensonga nti shaitani yakolebwa mu muliro ate amazzi gegazikiza omuki omuliro onoogenda okuva mu kinaabiro ngaokyayombesaani onoogenda okuva mu wuzu edduwa gyosoma ngaoyingira wuzu edduwa gyosoma ngumaze wuzu ne wuzu yennyini ogifunye era ngaokyayomba ezo zonna ddoowe ezijjanjaba kirwadde ekiki kimu alghadab obusungu batugamba nti omukuba hajjaji bunu yusuf athaqafi eri musajja kirimaanyi yali asoma kutuba newaba bamunyiiza mu kutuba nayimiriza kutuba nagenda naava omubiri nadda nga bano bali wano bamulinze nadda nagenda maaso ne kutuba naye bamatugamba nti kisa sintuufu yabalekawo mu kutuba wakati kubanga eprogramu ebampanvu okugenda okunaaba yambala atodde abadde mu kutuba kiba kiki kiwanvu kiso bagireeta nti yali hajjaji bunu yusuf athaqafi olwo yamunyiiza nga bw'anaayogera agendaga nti mu mutima kw'omutwe kanayagala agende akakanye obusungu nekisa baga nti sintuufu ku hajjaji bunu yusuf athaqafi insha allah hadith bijajimalayo wiki ejja بعونه تبارك وتعالى الآن مع بعض الأسئلة والإجابة عنها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمازيو الناكو ذا الستة naye waliwo olunaku lweseekakasa bulungi nzire mundu siibe kyetaaga okunyonyola lwaki teyekakasa lunaku olwo bw'aba talwekakasa twandiyagadde okumanya ki ekimuli ekyokuba nti talwekakasa yagenda eri omukyalo emisana oba baawe emisana yanywako ku juyisi awo ate nagenda mu maaso kubanga ebita okusiiba kuzibirwa nnyo ku mpagi 3 okulya okunywa n'olya omukwano ezo empagi okutudde ebisigadde ati simanyi lwaki talwekakasa twanjagadde okumanya lwaki yekakasa kusiiba kwe ekyo tukimanya tulyoke tuwe nnamula oba luddemu alusiibe oba luleke wabula wabanga yakola ekimu ku 3 kulya kunywa oba yafunamu ebyomukwano addemu asiibe olunaku olulala wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omukyala wava mu kuzaala nga bamusala busazi n'atukula naye ng'olukindo terunnawona akola atya okunaaba kuba olukindo tebaluyiwaako mazzi?
esookera ddala omukyala ng'ali mu nifaas والحيض والنفساء أصل واحد عند انقطاع الدم يغتسلان abakyala ba haidu n'ennifaas ennamula zaabwe zifaanagana bonna tebasaala bonna tebagenda eri babba baabwe bonna tebasiiba era balina okunaaba nga bamaliriza puroguramu ezo zombiriri olukendo wabanga ateredde anaze ebise ebirala asale amagezi atetenkanya anaze ebise ebirala asaale olukendo alekedderwako mazzi kubanga kisoboka atetenkanye ng'ebirala bitetenkanya netubaawo bamulekera 2000 ng'abaana alina 8 n'afumba ekyemisana atetenkanya naabe ewalala naye tayiwa ku lukendo mazzi atandika okusaala asaba nga amaze okuba nga atukula so siga nti ajja kulinda lukendo lukale alyoka atandika okusaala nedda asatukula aba alina okutandika okusaala olukendo toluyiwako mazzi tebasobola bakiganye tebakyagala abantu bangi bafuna ebintu ebyo nga tayiwawo mazzi naye nga era anaaba asaala waliwo basiba emikono mu kiseminti naye nga afuna wuzu anaaba nejanabba naye nga alina ekiseminti kye siwe guba naye abantu babakola wallahu alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Senga nfuyisa wendi nga siina mazzi neneerongosa bulungi esswala neetuuka neneerabira okugenda emmanju nenfuna bufunyi wudu nensaala oluvannyuma lw'esswala tuli mu swala endala nenzijukira esswala eri njiddamu tulina wasale tulina okuddamu abamu baba ne butipi butishu neyerongosa bunyo tewali mazzi tekitegeeza nti okoze issinja bw'ofuna amazzi olina okuddamu yonna bupya bwewerabira oba wasadde tulina wuzi kubanga buno butishu ne butipi kasaasaanya amazzi gonkumudde kagasaasaanya ne gakalirako buli bukalizi so si nti oba oganaabyeko kyekitegeeza oluddamu n'ofuna amazzi olina okutandikira mu istinja al istinja kyetuyita wuzu ey'emmanju ate al wuduu ye wuzu kutandikira mu ngalo paka ku bigere bya bibiri istinja yey'emmanju al wuduu kuva ku ngalo paka ku bigere akata kakwegendereza nnyo naddala mu safaari abantu batambula ennyo safaari ensi ez'abazungu ebiyigo tebiba bisiraamu teri budomola teri kiki olina okwegendereza oba wasadde tolina wuzu eno esswala erigiddemu neeno eno enyini sooka ogifulumemu ogenda oddemu ofune wuzu namba ojja kusala eri neeno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musango ki omukyala gwafuna bw'anoba ewa bbaawe? Omukyala okunoba obusiraamu tegukikiriza kubanga omusango gwafuna kuva waka nga talina lubuuza naye ate abamu boogera nja kunoba twaliza muli nja kunoba ngulagawo mu nnyumba yammwe talimu na seminti ove mu nnyumba ya seminti ogendemu eyo eyakitawe tali abasajja bamwe batyo bakakkanya bakyala baabwe ng'amulangira gyeyamujja ensobi ennene omusango omukyala gwajja okufuna ng'anobye kuva waka kutambula nga talina lukusaba bba gwe gwokka naye abamukyala mufumba abamukyalawo waliwo abaami abalina eŋŋombo nti nze sikima mukazi ng'anobye nteekawo obuteesi mulala kati olina babiri n'olinaye kiki kubanga lwaki mu makubo ge tuyitamu okuggalawo obufumbo obwa halaali ekiririmu ery'okunoba mufunye obutakkaanya omukyala agenze wa era mu bimu ku biraga obuvunaanyizibwa bw'omusajja ye mukyala okunoba n'oyambala engatto n'essuuti yafuga kansu enkeera n'ogenda ewaabwe maamudu kiki nkimye mukyala wange ajje tuddeyeeka ekyo kiraga buvunaanyizibwa nnyo
nkola ya salafu salihin nkola y'abasomi ba ddiini nkola y'abantu abategeera kibanoonya maaso ga Allah ntunoonya jjana niyo usanga abantu ng'omwana omuwala yaddukayo bafuna obutakkaanya n'abaayi myezi 6 omukoddomi yalazeeko talinnyanga nawo wadde ekigere neeti omukoddomi abanga alaga nti nabona kibambulira nali bubi yarabti nabona sebo mukama wange ebimu kubiraga nti omwana waffe gye twamuteeka balina omukwano nebba kwe kuba nti mufunye obutakkanya adduse azeekeneeka n'ojja wakiryaga ne buganyi naye bagende nti yajja bawa amina nti waitewo ennaku 2 oba lumu najjirawo wano era yatulamu yentebe obwa bujulizi famire ya mukyala wo bennyini ebukuwaako naye bwa bujulizi bubi nnyo nti yali alinyekowa n'akasimu ffe tumukubira nti abaana tebalina kasukaali tokuba simu programu gye bayita obufumbo tetwagitegeera bugazi bwayo ffe twalowooza nti nfunda kyobola betumenya programu ngazi nnyo teri awo wogisuubirira ggwe ffe twagirowoozaamu kintu eki kuyingira mu kisaawe ne musamba omupiira ne bikoma teri awo wokka ngazi nze sikima mukyala olumbu omuvubuka wa buvunaanyizibwa nnyo era abamu nebayitira abamu addira omukyala nga tasobola kuvaawo wakka n'atadda kusulawo wadde ogenda okuzikawo tasobola kusulayo ajja teekawo omukyala omulala oyo vulumu kasomala okuwa omukyala n'omuganda wano tuwangaalira n'omaka ge era mu Qur'ani mwonna aya ezijja zigamba buyutihinna maka g'abakyala tewaliwo aya yonna ega nti ennyumba ya musajja amaka ge tusulamu abo goolaba mwoli ne baba budala oyo gage ebbanga lye mumala nga muli bafumbo gage waqarna fi buyutikunna wala tukhrijuhunna min buyutihinna gwazimba kati ate Allah agiwadde mama budala olaba mu shariya olina abakyala 2 ba halali mama budala yagenda ko kukyala wiiki 2 tokkirizibwa kuleetawo ono nga lusobe lukusa naye nga ate wa halali era nona mumanyi tuli bameka tokkirizibwa kuleetawo oli wano nga lusobe kiki lukusa agumaka gwoli naye abasajja abamu omukyala tayinza kusula mu kyalo waabwe kiki hagize mumanyi njasanga ekifo akikoze eki naye ngaekirivu kinene ekanzu eriranye viivi wano waggulu wano oli eyo enkola sintuufu agamaka gamukyala gamuvaako ddi nga mwawukanye mutalaka mukweyambulula mukufa naye ebbanga lwa nti oyo mukyala wange awawe mu Qur'ani mwonna amaka Allah yagakwata n'agabawa tugazanyirangamu. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.